ekizibu wana Uganda chetulina twama nyilo kuno mara yizinga buli kintu ekibeera kize okitegeera twama nyira okunomola yizinga buli situation yona ebereze nti buli kintu ekibeera kize banna Uganda just taking up for granted tetufayo tuchitwala bwetu tyobwetu tyo buli kintu kiba kize nti ebbeeyi yamfuta nebwekera ku macha n'erinnya banna Uganda tebanna kibagateka bagenda gamba ayo bya bulijjo sukari ni wakila kumachanga sukari yari nye. Je muna Uganda mwiti ya ee vya mtu vya burijo. Nina atachi manyanti mbutufu. Aine dembe jo kweka la kasa. Kurebe yewi ntu eri njila kusipidi ya chike cha wakulu. Oshitigira. So, bane Uganda. Bina wakule mbeza avigati da wamu. His excellence chakula nyi senta mu. Iza vesige. Mugisha muntu. Sakona wakule mbeza wakiliza mu. Chuka chuka. Bino by'ebintu by'ebimu byetwa bibaagala tugende ku makubo tuteekewo embeera. Saako n'okuwakanya olifugabbi erinnyi mu ggwanga Uganda. Mbagambye mu ggwanga Uganda essaawa gya kakati buli munna Uganda anyigiriziddwa. Abangi bali mu makomere essaawa ya kakati nga tebalina musango. Okitegeera essaawa ya kakati. Bandi abali mu makomera mbakakasanga tebalina musango nti babazza musango bweguti obabazza musango bweguti okitegeera bandi bali mu makomera sawa ya kakati naye nga si tewali ayinza kugamba nti babazza musango guno nti babazza musango bweguti tekiriyo naye olw'okuba nti awo Museveni ye watwagala Olua kumandi kakati feba na Uganda. Tuono tuano mola yizinge chitu. Echo kusibaba na Uganda. Na wata ina musango. Chino tuano mola yizinga. Ngawe tuano mola yizinga dronizi. Ndi kakati. Bana Uganda tuli used. No kube. Ne droni okuwa mba na Uganda. Wachite gira. Bana Uganda sawa ya kati. Tuli used. Bana Uganda sawa ya kati. Tuli used. Ne droni ezituwamba. Tuli used ne beye mtu okulinya. Tuli used. Naba na Uganda babuzibu wawo. Kati chafu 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 kati chafu. Oshitegeira. So, okweka la kasa gwe muna Uganda andaba. O ine dembe jokweka la kasa. Era njide kisensewa chakula nyi senta mumu. Avude yondo oza. Na Uganda nangu ndo gamba. Nasi nikano wa kejie inanga. Na gamba. Nti inanga gena kufaya kole statementi. Nti. Abobi waini akuma mwantuwe kwe kalakasa. Yes, his excellence chakula nyi sentamu. Achika atiriza. His excellence chakula nyi sentamu. Achika atiriza. Ntienanga newa vayo na yogera. Ntikino wechi newechi newechi. Muna Uganda oine dembeli ukwe kalakasa. Singa wabila wechi tagenda bulunye mugwanga Uganda. Esawa ya kakati buli muna Uganda. Wetuogerera atisi ya inacharoze zaako. Bandi ba business sabwe zifu day. Amataka gawe gafu day. Banda Uganda wala babu zidua kwa familia zaabwe babu zewo. Banda Uganda wala familia zaabwe zidimu makomeda watali ya domu sango. Yebe nabyo na. Biso bitu malabu runji nyo onkustuka. Nituteka we mbeida. Tujine dembe ya fe. Mujuke sawa ya kati mbabudi ya banda Uganda. Okwe kalakasa Museveni tayina kintu kya mancha inza kola. For example. Mabega kwa Museveni nga tanawa kubwede exposed. Eriye nso kumutegele wikono vido biyakola. Nga no lukungana. Okubwa wikubi olukungana. Nga we mula vanti kati yize kisensi chakula. Nisa musa kona wakule mbeza avalala. Nga tanawa sawa kubwa lukungana. Awo senga tia gas na masa. Senga kati yibiba dewo. Senga kati naba mba chanyiga bi uundu. Na yolu vanyo lukwa exposing Museveni. Na yibiko lwa viyaba denga jakola. Yeso nga lwa chini kati sawa jaka kati. Aina limit kubikono vido biyakola. Kubanga achimanyi anytime from now. Baso ulo kumuteka kechi wandiko chiri chinyini. Kiba kuntu nye. Mungu kila kunu njinyo December bili ya bili mwe bili. December bili ya bili mwe bili. Just his excellence chakula nye center mwe na kuzume zari ya bili mubili. Ya bili mwabili mubili. Just chibate kakosawa kusharing hot kusharing ensambia. Museveni ni babayo ni bako lebi mtu bako labio nabio na. Ni bako labi bako la. Ni bako bati ya gasi. Nibako la buli kimu okitegeera mujukira bulungi nyo okusaba kwali masako kwali mu zichi yali bishop kagwa musajjo ndo ya fano okufa by the way
Justi bali mukusaba busabi. Ni babao ni bakuba tia gas mu bantu. Mwe musoke mwebuze. Lwache sawa ya kakati Museveni. Tachakola nyobi intuwebio nga wadenga abikola. Okuba abantu tia gas. Okola chi, okola chi. Kubanga achimanyi nti ensi ya babu exposing. Achimanyi bulungi nyonti katia li exposed. Nti katibuli ensi. Emanye bikolo bilo byakula. Nti neze nsezi muwobu yambi. Nazo katizima nye chitufu chichi Museveni chari. Mukuli nye dembeli ya banda Uganda. Chovula wakati ya bimu. Agenda ringange yedako. Weche gira. Nekati. Aringanga gezako kwedako. Nti ya banda ye. Okusini ya msajwa nengeje banda bisiza. Ati nyosige na kola wenti ne wenti. Nyosige na chikola wenti ne wenti. Kati nyosige na chikola wenti. Chino ngena chikola wenti. Chino kanchirike. Mwe. Mumanje chitegeza. Nga awali mungisha mutu. Bobby Wine. Besige ba Elias Lukwagobani senga manyiti ya gasa anyosawo obamuloza anti Museveni abaita ina busobozi bokubatia gasa lwachita mukubye eh obamuloza anti Museveni abaita ina busobozi bokubatia gasi abadabulina naye kakati akimanye bulungi nnyo titachi ina kintu kyayinza kukola kubo olwensonga ekisoka yitaga sente okigeera ekisoka yetaga sente ezidukanya government ndikati buli bwagezako nayongera kuba ebintu abona banayagezako okulinye dembe yobuntu nabali abamuwa amajja okudukanya government wallahi nabo bongera kumutekako nati okitegeera nabali eri bongera kumutekako nati nebanyweza Oshitegeera. So, bana Uganda, okweka laka asambu tongo le His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, akwogeddeko. Tetuvayo tubagamba bulijjo, nti Museveni alina okuvaako as early as yesterday. Oshitegeera. So, ffe kyetwagala, ate kakati tukyajja n'okujja nti kakati, nti ne His Excellency assignment gye yeewa. Eyo kutema ateme miyandi ya jamu 7 na kya badachi koze bulungi tikate sawa yakati ebitongole byali nga bimuwa kajja byali nga bimuwa majja na byo byamuvamu ochitekera goloza mu 7 yandi badde akukuta nnyo bayandi badde ateka mu nyama anyi okutekeka olukunga na luno lwanna musimanyo lwanna mukwaya oluza yandi badde aluteka mu nyama anyi na ya ukadde mu nyama anyi olwensonga asubira okuva mu amawanga agamu gagenda okufulinga okusiriwaza okulimbalimba ngaagagamba gajje gateeke sente mu Uganda asobola okufunira kaka sente akasobola okusanya ebyobufuzi bye saako n'okola ki n'okudduka kya gavumenti kyerudi ekyavunda edda okitegeera so bana Uganda oyina eddembe ly'okwekalakaasa tiwavayo inakugama nte mugeza ni mwekala kasa. Muna Uganda ine dembe liyo. Azirongazi nte mwekala kasa mateka. Toko ze violence. Toko ze chi. To ina ya dechisi. Waburo kede kumacha. Otade mpengele yomunsawo. Echupa checha amazi. Okutene chipande. Echiriko obubaka. Obulago mtaribu mativu. Kubichi government vyeko la mguang. Obato ina musango gumenyeza. Oshitegeera ubato ina musango gwomenye kubanga kiri mu semateeka okwekalakasa senga wabeera wu ensonga etagenda bulungi senga wagenda ensonga etagenda bulungi oyina eddembe lyo gwe munna Uganda kakati esawa ya kakati gwe munna Uganda oyinza otya okungamba nti tojja kusobola kwekalakasa ng'esawa ya kakati olukungana lwa nnamu bangi nnyo kye mmanyi olunaggwera bagenda kuba tubacha ina business zaabwe oshitegeera nti olukungana lwa nnamu lugenda okumala okuggwa lugenda kumala ennaku musanvu naye enkakasa nti waliwo abagenda okwetta olwaloni ezibatuddemu kubanga amaduuka agawe bagagala 2 weeks back baggala amaduuka agawe 2 weeks back nga tebakomye kubagala bugazi wabula nga abataddeko ne orders okola ku maduka go gaza renovation nga balina okukola ku renovation by force
Bagala maduka gaba na Uganda. Luka wetekeo kungana luneno. Joki lanti abantu wa wali kwa bako lemi mwe jenja ulo. Ama mumu maduka gwe wali na mwe bintu biyonga biyonga nekaba ungabili perishable. Ochitegeira. Ngabili just vya nakubu naku. Ngabili naku niba just mu nakubu naku. Hakati gwe ngamba. Nkiwa muntu oyu. Eye wola kasete na gulevi ya magusele vili perishable. Nga subi doku mtu na mkasele katono nyo. Ajemu wa magoba. Kati gwe ngamanti wali tuko kudamu wa kugula u. Ngachasa ulo kubitunda. Hakati gwe muna Uganda. Echo toso ya kuchirichiku mana just kufo neweka la kasonote kawe mbeira. Excuse me. Echo kachokachokachokachokachi kumala. Okutuka note kawe mbeira. Olukunga na walu gendo kugweira. Nkakasa. Waliwa wa gendo kutula muziloni. Waliwa wa gendo kutula muziloni. Echa mazima angate wa gendo kusobula kuzima nejinga. Abamba gendo kumaliza baduse. Abalaba gendo kusibida makomera. Echo chukachukachuka nyumuchamu. Echo chukachuka muna Uganda. Chiku maro kusitu kukuteka wembera. Izi eksensi chakula ni senta muavulio na kugamba gwe muna Uganda. Ine betu okwe kisasa izingo kwe kalakasa monsiyo. Singa wabela uchita genda wunji. Bata deolu naku. Atena muava kule mbeza wabulio ni mwe gata. Tuba saba. Ouna kule muta dewo. Te wali kwebu zaabu za. Kubanga mogede in blooded daylight ngense iraba. Nti mwegase. Mutadde wolu naku. Tena kuzo mwezi wezi. Mugena kwe kalakasa. Unsonga bweti. Bweti. Ne bweti. Ne bweti. Kaje tusubi la mkule mbeze yena yena. Agenda kwe kala. Agenda kwe buza buza. No. Shigira. Tetuagala yoda domuntu. Eye buza buza kuru na kuru. Tetuagala tuagala chimu guanga ya fe. Izi eksensi chakula nyisenta mavyo na yugena nukugaya yonke deko nagama nukugama nti. Nti muna Uganda musema teka wa Uganda. Akukiriza nukua ate mundu. At a certain moment nti okizi wa nukua ate mundu. Na ye fete tukiriza mundu. Ife, enchuka chuke ya fe. Tetuaga na enchuka chuka ya kuiwa musai. Ebintu byoku yiwo musayi byokuchusa obukulembeze ngososo kuyiwa musayi ebyako makumirembe giri emikadde eyo tuli mu modern tuli mu mirembe ejakati ejiri modern tuli mu modern days ushigeera akati ya Museveni wabanga downaloza anti a obukulembeze bwina tulina kusoka kuwamba atuyiwo musayi kola kyo obukulembeze okutuka au twava wodde kati tuli bantu abategeera. Ushitegeira, na yenga hizi eksensi ya kugambi, ntine semateka akukiriza gwe muna Uganda, okukwate mundu, singa wabeira u ensonga etagenda bulungi. Singa wabeira u ensonga etagenda bulungi, nga chikuka katako gwe muna Uganda. Echebuzi bwa, gwe muna Uganda, kiche chikugana, okubayo neweka la kasa. Kubigenda mguwa yanga, mwana biguwa yanga bujifana na. Mutunulide ngudo za fewezifana gana. Yenga msa suluo msolo. Mshitegela, mutunulide ngudo za fewezifana gana mu, na yenga msa suluo msolo. Omu yitirivu. Tunugenda mduwa alilo. Mugende maruwa alilo. Dada soko tunuda maruwa yoga Uganda. Osa suluo msolo na ida da service zote kedua kufuna wago muna Uganda wa msolo. Zote kedua kufuna. Gwe muna Uganda. Service zote kedua kufuna nga muna Uganda. Zote kedua kufuna. Era zija mwecho. Tuosa surida. Genda mwasomeru. Amasomeru dadala gasomesa. Amasomeru dadala agandiba dadala government. Gatuka kanyini omu tindo. Okusome somu wana we guanga. Atanikoko akopindika. Akopindika kwa artistic international level. Butuwa anga kumulembe guwa Museveni yowe mulembe guwe no guli modern mchasa chine chama kumyabiri. Ngaba na bacha asomela wansi we miti. Echama zima guwe muna Uganda. Chicho bolo oza muli. So.
budi wabera wente kateka bweziti his excellency chakulanyi sentamu ya de ya de babu dune bakunga na yefa abamu twali twatanika doku kunga ifa abamu twali twatanika doku kunga banna Uganda okusituka okuteka wembera era his excellency achonge nakitekawo nti from day one tubaddenga tujja tutekawo okwekalakasa nga tugezaako kutekawo okwekalakasa nga twagala kutekawo embeera naye tubadde tulinde ekintu kimu abakulembeze baffe nabo baveeyo boogere kibabeeko kye boogera finally Katonda atuyambye n'abakulembeze baffe basobodde okuvaayo ne batulambika bulungi nnyo kikye tugenda okukola bikibe tugenda okusimba ko nyesira mukwekalakasa kwaffe akati gwe munna Uganda abadde akunga nawe munna Uganda abadde alina ekigambo kyakyagulanyi sentamu nawe munna Uganda abadde akyalina ekigambo kya isexence kyagulanyi sentamu tukisuubira okuba nti kati okifunye bulungi nnyo ekitegeera kati bweba oda kati oda ndio za mujifunye bulungi anti abasinga babaddenga balinda babaddenga bagamba nti muvuge ekintu kyokweka lakasa na yenga ye omukulu nga takyogerangako omukulu nga takyogerangako muli eyo mweka lakasa muli ku internet mwagala kweka lakasa bobi wine nga takyogerangako nga takyoganga oda kati muvuddeyo muchiwulide besigi na yacho akikonyeko okola abantu besigi yavayo na agamba Besigye yavaayo n'ayogera n'agamba akagamba ko nakagala nnyo n'omukulembeze abadde nga ajja akaddinga n'agamba nti gwe obanga omanyi nti oli munna Uganda naye nga tomanyi ngeri gy'okulemberwamu mu nsi eyo nti gwe ate musiru akyasinze okitegeera n'avaayo n'agamba nti gwe obanga omanyi nti oli munna Uganda naye nga tosobola kumanya butya bwe bakulembera mu nsi eyo oba bakufuga mu nsi eyo gwe musiru akyasinze gobera mu mbatutu ate era nga kituufu kituufu bannayuganda abatamanyi kutya bafuga mu nsi ya beobosanga nga bagamba nti politics tatukwatako kitegeera excuse me beobosanga nga bagamba nti the politics tatukwatako kitegeeza abo bebasiru Dr. Kanukiza Besigye bayogera ka abatamanyi butya bafugibwa mu nsi yaabwe okitegeera abo Dr. Kiza Besigye beyayogerako gwe n'ovaayo ne bakukola bwe kiti ogenda mu ddwaliro tufunayo ddagala bw'ogenda mu nguudo ziyita muzimu ebinnya gw'oyita waino kino kiri bwe kiti na kino kiri bwe kiti na kino kiri bwe kiti gwe n'ovaayo n'ogamba nti nze politiki sitankwatako the politics tankwatako then kakati ani agenda okulwanirira gwagamba politics takwatako akwata kwani okukyusa gwango ba revolution kikakata ku buli munna Uganda kubanga buli munna Uganda okutuka kubanja revolution kitegeeza nti buli munna Uganda abali mukubonya abali mukunyigirizibwa okwenja wulu ushegeera nti bana Uganda babe era mukunyigirizibwa okwenja wulu kitegeeza nti buli munna Uganda anyigirizibwa mu ngeri emu otali oba mu ngeri emu oba endala kitegeeza abeera entitled oba abeera ateekeddwa okubeera neyegatta ku banne abanyigirizibwa mu ngeri ey'enjawulo bonna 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 ne bafuna eddoboozi limu ne bagamba nti kati tulina kuteekawo mbeera bannange bannayuganda wano we tugenda yessaawa okutegeera amakulu g'ekigambo people power wano we tugenda yessaawa okutegeera ekigambo people power kyekitegeeza people power tekitegeeza kwambala kakofiira people power tekitegeeza kwambala ovulo people power tekitegeeza kwambala t-shirt people power tekitegeeza kuwanika kikonde tekitegeeza ekyo people power kitegeeza maanyi g'abantu amaanyi g'abantu tegali mu kuwanika kikonde amaanyi g'abantu tegali mu kwambala nkakofiira nga kano kennyambadde amaanyi g'abantu gategeeza kusituka kuteekawo mbeera ekitegeera people power kitegeeza kusituka kwekalakaasa kw'ebyo ebitagenda bulungi mu nsi yaffe
Ostegeira. Guno omwaka gwa action. Guno omwaka gwa bikolwa. Omwaka guwedde just gubadde gwa kweteeka teeka. Museveni afuto badde ku myaka afuto badde kugwa kati myaka emeka. Buchanga yewa nga myambo kulembezebwa gwanga. Tosobola kunda galo chinta chimu chikoleddwa mweje myaka esa. Tosobola kunga mati okuba Museveni bwe wanga myakubukulembeze. Okuba biri abiri mugumu paka kati. Ndia a nti waulo project yezikoleddwa nga zigenda kunyamba munna Uganda tezi tewali. Ekitegeera tewali wo project nemu ekoleddwa ng'egenda kugasa ku munna Uganda oba ng'egenda kugata ku munna Uganda. Njagala mumbuddeyo. Okuba Museveni bwe yajja oba okusaba Museveni bwe yewangamya mu ntebe gy'amanyi nti waali oba kyamanyi waamanyi nti aliwo mu bukyamu. Njagala mumbuddeyo mwalabye eddwaliro erizimbwa. Ndia adwaliro lirino nti ba Museveni ensonga lwaki ewangamya mbu kulembeze bwino okusigalawo nti ayina eddwaliro lyayagala okuzimba. Nti oba kale ayina eddwaliro lyayagala okuzimba. Nti oba kale ayina oluguudo lyayagala okukola luliwa. Akantu ke bayinza okwekwasizaako kaako simanyika flyover naye nga ddala yo flyover. Nena dale yo fly over. Nze njiyita lingira iti. Eyo lingira iti. Oshigera. Nze yo njira banga lingira. Eyo si fly over. Buta andika gamma tika tizi fly over. Ti fly over. Eyo si fly over. Bazimbi akantu ne kati bagi nzokuva ne babagambe ne babawe mbalirira ya akantu ako banange mwinzo nokugwa wechu nti sente yo muwe musoba kisasanyiza ku kantu ako naye nga bwokatunye tekaina ya dama kulu ekyambo kitegeera butoinza kunga mati otaddemu obuddo zimbe flyover naye nga flyover etwale moto keji okitegeera. Eyo twale mutu kafunda bwe katikati nga kakwese kweseka mmese. Kafunda bwe kati. Ojigera. Kafunda bwe kati. Nye kati wana Uganda bali kulia ili bali mkugamba. Uganda tuafunye flyover. Omanjiba gamba. Sana itaita ya tena nyino kufumba. Bagamba. Atana itaita. Ya atenda nyino okufumba ife wano tutambulira watu wano fe tuyita kuzi flyover ngulabira nti flyover obanga ku flyover ng'emmotoka bbiri zisoba n'okweyisa obanga ku flyover ng'eyisa emmotoka ssatu at the same time nti eno layini naye nga flyover okitegeera. Kakati abali mu Uganda abatatambulangako kulaba biki biri mu nsi ndala kati yayinza okubona agamba nti a Uganda nungi tuyane flyover mwe banna Uganda mumanyi kiki mwogerako. So banna Uganda tulina okutegeera ebintu bineeno tulina okutegeera ensonga zino nga bwe zitambula tegeera. Tuina okutandika okutambuza esonga zonga bwe zitambula. So, eyo nga mvuddeyo ewayiza ekisensi kyagulanyi sentamu ennaku z'omwezi mwongere okuzinoonyereza kubamba sinaba okuzitegeera ntufu. Maria musobole okuŋŋamba ennaku z'omwezi waneeno n'eziteekawo waneeno. Izi ekisensi zebataddewo okwekalakaasizaako. Ennaku z'omwezi sinaba kuzitegeera bulungi nnyo. Naye insha Allah bwe naba nzitegeerera nja kuzoogerako ennaku z'omwezi ezo. So, ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo. Abadde bava ne mugamba nti izi ekisensi nga talina kiyavuliyo okwogera ndowooza kati mukitegedde bulungi nnyo. Enteekateeka zonna mukyalina kye mubuuza akati Museveni banna Uganda tetubasuubira ku lunaku lwa kwekalakaasa kutandika kwekubya serefi nga izi ekisensi kyagula kitembo yavaayo n'agenda ku State Square okwekalakaasa nga ayagala banna Uganda mumwegatteko temwasobola okukola ennyo ekyamaanyi kujjayo masimu kwekubisa serefi naye banaye banna Uganda mulina amaalo. Okitegeera omusajja yavaayo n'agenda ku State Square kwekalakaasa ng'ayagala mujje mumwegatteko
Chuka mwachari chema sabo kule nye chamani. Kujaya ateze selefi. Kutalea kwe kubiaze selefi na ye. Ogusikwe gwali omulamwa. Revolution weweze. Ebiso kakuda kubali. Simanyi biselefi. Simanyi chi. Simanyi chi. Ewina kuso kakuda kubali. Oshitegera. Ewina kuso kakuda kubali. Hizi fensi boka, basi je baadhi yuko kala kasa, abanba jana baadhi na kujaza selfie, abanba kula chibu yebati, ni bana Uganda, ni wangu ba demu agaloku ni bifuata ni hizi fensi chakula ni senta, ni tutsubi at this moment, boku yako kala kasa, ebya selfie bisoke bivewo, bisoke tu focusingi. Chini yako mera better nyu, boku soka ni tu focusinga. Ibi ya wena bisoboka, butu foka singa. Uchite gira. Ibi ya wena bisoboka, kusoboka bulungi nyo. Singa tufoka singa kuchiche tuagala. Iyo ngamvude wana Uganda. Waliwa narrative ili mkotambula. Uganda wange umaluchiseka jogedeko. Muganda wange patona ya ajogera ko mungeri yemu mukwano gwange rumbuye na ajogera ko mungeri yemu na yenge nsonge eno erito tudda mukalulu tudda mukaluka bili abili mukaga tudda mukalulu nsonge yo weri tukiza nsonge yo weri na ye ekyamazima bana Uganda okusinzira ku biche byaliwo mu kampeni ezaliwo bili abili omwafida bana Uganda omwali okuziwa kwa bana Uganda nga yesa yakati bamanyidwa ko mayitire omwali okutibwa abantu mu 18-19 wotunulira ebintu ebyo tewandi yagome kudda mu kalulu okitegeera wotunulira ebintu ebyo tewali iwo n'omunyani yagadde kudda mu kalulu na ye Museveni ye muntu abalamu ebyobufuzi bye yenga bwabyagala. Tuyinza okugamba nti tudda mu kalulu. Museveni tekimugana kukomyawo bakatumba oye. Okitegeera. Museveni tekimugana kukomyawo bakatumba oye. Ne beesimbawo ne bamwesimbako. N'afutyanka byafutyanka. Kakati his excellence kyagola kisita musenga abatakomyewo. Kitegeeza. Tujja kwa etuina kyekwaso nga sawa ya kakati wetuli mu kugamba nti Museveni yabba akalulu kaffe. Okitegeera. Tujja kwa tukyasobola kukyogera kwe ekyo. Tujja kwa tukyasobola kuvokuogera kintu ekyo nti Museveni yabba akalulu kaffe. Tewali wayagala kudda mu kalulu. Yes, nkikira tewali wayagala kudda mu kalulu. Na ye singa nteekateeka zonna nazizenga za kudda mu kalulu. Please tuina okugenda mu kalulu. Olweso nga ati Museveni ekimugaana kuteeka wo Museveni sawa yakati alimu kugira. Ekyamazima nti Museveni tamanyane gwa ayagala kepinga okulembeza abuzi mu famire ye. Naye ekyamazima tayina ngeri butya bwayinza kukwata abukulembeza n'abuza mu famire wali abuwa muhozo ba n'abuwani. Ekyamazima kyekigago ge mazima. Ago ge mazima. So Museveni gundi auma kiseka statement ya vudeo nakola na gamba nti Museveni asobola kuleta bakatumba oye ne babeerawo ne bakola ki ne bakola ki ne bamala ne give ne biwamba kubanga Museveni okeeping obukulembeze obukwato obuyinza okubwa okuba omu kuba family ye pozi nga bewambye kyekyo kai option yokayo keriwo ye option yokayo ka eriwo mpozi nga bewambye. Niewe tu gambati vya kuda mkalusima nyikola chi. Museveni tayinza bwayinza kwata abukulembeze n'abuwa omu kwa family mga kwa kube nganda zi. Tichiri yu wote chisoboka. Oshite geira. So, bana Uganda nzi chenja kalu kupa gamba. Abavuga narrative mte tuda mkalulu webali. Na aba gamba anti ya akalulu solo tu agalu kuda mkalulu. Na efe mwenju ketu liba gobelezi bache agula nyisentamu. Era nga kyagulanyi sentamu ye mukama waffe. His Excellency kyagulanyi sentamu ye mukama waffe. Ate tulina kujemera kyabasazeewo
Okisoka nti His Excellency Kyagulanyi from day one. Abadde nga asalawo ekintu kyasalawo takola nsobi. Agenda okusalawo ekintu amala kukyekenneenya nnyo n'alaba kiki kye kigenda okukozinga. Wao tugenda okukibenefitingiramu. Ekitegeera, wao tugenda okukibenefitingiramu. His Excellency Kyagulanyi kyovala nti ye bwavaayo n'akola statement. Kitegeeza nti statement yeyo abamaze okukifumintirizaako. So, kakati ya kakiri ketuli inti, ketuli majye, tuliwe kudumilwa.